So yensonga eyo. Okay. Abadde brief nnyo, akusobera nkusobera, you're very brief. Kale byawedde bitya? Byawedde era nga naye wabaddewo, obadde musaale nnyo mu nsonga eno, wadde abantu babadde tebakimanyi. Twatudde nga famire n'emikwano egitwagaliza okubeera obulungi, ne twegayamu mu nsonga, ne tulaba nga okubeera obumu kyekisinga. Entalo si nnungi, okusika omuguwa tekutwala bantu mu maaso okuggyako okubazza emabega. Ne tusalawo tutuule tutereeze ensonga, era nekiggwa bulungi nnyo. Okay. Omuntu ayagala okumanya naye Nambwayo onova kuzaalawo? Luweero w'obulenzi. Otyo tandika ebyafaayo byo mpaka lwotuuka bwova mu kyalo gy'e Kampala, bwotandika kubukedde na biki byokola. Okay. Banzaala Luweero w'obulenzi. Maama wange ye Namuwonge Saafiina, taata wange ye Kinene William Lugoloobi Solomon, nange nze Kinene Mary Nambwayo. So nakula ne jjajja wange. Mukama teyampa mukisa kukula ne bazadde bange bonna, naye ndowooza kyampa obuvumu nemanya nti omuntu olina okweyimirirawo nga ggwe. Nakula ne jjajja wange era ew'obulenzi eyo. Maama ne taata bagenda nga ndi wa myezi 3. Ekyo. Oh, sorry. Nange bwe ntuuka awo, nange maama yagenda ndi wa myaka 2, saamulabako. Awo ndabye awo zikidde nange nenzijukira ffenna bwe tuli. Embeera gye tutambuliramu. Ffenna bwe tuli. Katusooke atulaba tukuzeeko ku mboozi nti watwala omusango mu kooti, gwali gwaki? Sirika ogume, bino bwe ate nze ndi bubi. Ate otya? Obe maama we yafa bbanga ki? Myezi 3. Gye walina? Eh. Ate taata? Naye taata ye yasooka okufa, ne wayitawo wiiki maama n'afa. Kyajja kitya? Saategeera taata we yafa.